mbagala nnyo yonna gye musinziira okubeera nga mugoberera. Ayita ku 07 906 6852 kujjanjaba obulwadde bwa ulcers, pressure, sukaali, omugejjo, amannyo agali bwe biwuka kossa nammwe abasajja okusaidira ekisenge tebitambula bulungi. Eddagala lya abo n'obabwere w'eggwanga lijja kubeera nga likutuukako. Ku lunaku olw'okutaano omuserikale yagenze maaso n'okubeera ng'akwatibwa amanyikiddwa nga Wabwire Ivan yagenze maaso n'okubeera ng'atta Utam Bandali. Ono Omuyindi eyattibwa nonno bw'atyo olunaku olwaleero agenze maaso n'okubeera ng'aziikibwa. Naye munnange nga bw'omanyi enziika y'Abayindi eyawukanamukko ku yaffe Bannayuganda. Abayindi bakuchoma, bakwokya era eryevvu libasigazanga ekijjukizo. Akati nga olaba waneeno mu Uganda osangawo limbo nnyingi nnyo, n'osanga eri e Bukasa, n'osanga eri awe Masanafu Lugala, n'osanga endala nnyingi nnyo wano mu ggwanga kossa n'amalaalo mu byalo. Aga amalaalo nga gaziikibbwako abantu b'ekika ekyo. Kati bo mwattu Abayindi bakwokya, bakuteekako bulungi nnyo enku ne bakuteekera omuliro era evvu lye basigazanga ekijjukizo. Mu mbeera bw'etyo n'Omuyindi ono yageze maaso n'okubeera ng'attibwa, bamwokyezza. Ky'ova olaba mu ntandikwa kugamba nti nno bamuziise, bo y'enziika yaabwe. Si bino mbu ate omusika ajja kutunda ebijja abasengule, nedda oba tolina ky'olese ku nsi, kubanga omuntu ky'asigaza ku nsi gwe mubiri gwe ne fuuti ezo ze babeera bamuziiseeko. Waneno basobola okubalira fuuti nga 3, eno mu buwanvu ne bakubalira fuuti nga 6. Kati ono naye bambi abagenze maaso n'okubeera nga bamubalira enku ndi nku mmeka, wano katuteekeyo bweziti neeno tuteekeyo bweziti. Nonno bw'otuuka mu ggwanga erya Buyindi era waliwo ne Bannayuganda abamu mwattu abalaama, n'agamba nze bwe nfanga mu kifo ky'okubonyaabonya bafamire yange ndisimanyanga nzirayo Uganda, no munjo kyanga era we munjo kya mubaweerezanga evvu kibeera kibamala. Segedde bulungi nnyo. Kati embeera eno ey'okwokya abantu mu mawanga mangi nnyo yaliwo naddala mu biseera bya COVID-19, ebiseera ebyo nga gavumenti ez'enjawulo ze zivunaanyizibwa mu kuziika abantu abeera bafudde obulwadde obwo. Era baayokya nnyo abantu n'obulwadde buli eri obw'Ebola, baayokya nnyo abantu naye nga si ye yali enkola y'amawanga agamu. Naye ate waliwo amawanga nga go wadde okwokya kwagenda maaso n'okubeera nga kubeerawo, bo kwabasanga ng'olwadde ky'ekintu kyabwe nga bookya bookya. N'Abachayina abo ogwo omuze gulina we guli nga nabo bookya abantu. So noono bagenze maaso n'okubeera nga bamwokya ab'enganda ze era bwe batyo ne basiibula omwoyo gwe. Okitegedde bulungi nnyo. So byebyo omwami ye yakwatiddwa dda eyo saidi ze ye Busia, yabadde yesolosa okuyingira eggwanga erya Kenya. Tujja genda maaso n'okubeera nga tubabuulira ku bikwata ku Wabwire Ivan yagenze maaso n'okubeera nga atta Omuyindi, naye nga ye Omuyindi agenze maaso n'okubeera nga aziikibwa era bamwokyezza bwokya. Nze Sigaba Mureshini.